A very good morning, a very good afternoon, a very good evening. Kijja kusinzira budde ki video wegenda kubeera nga ekutuukirako Fahd Pro UG omuweereza wendi nnyo okubeera nga tebatuusako amawulire nga bagatambula mu nsonda z'eggwanga ez'enjawulo sako ne bweggwanga yonna yonna era nga nabwe kityo nga sina kubeera nga tebatwala mu bye mbaleetedde lwaki setumirako abantu bange abakikubira awo ku ddungu Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, Yemen, Iraq ne UAE yonna yonna okutwaliza ewamba naye muli baakabi nnyo nnyo mwebale nnyo okubeera nga mugoberera ate mwebale nnyo okubeera nga ate musubscribinga buli second buli dakiika wabaawo abapya basobola okubeera nga ate munaye batwegattako side eri mu America ey'omabuka n'ey'omaserengeta awo nawona nyongera okubeera nga ate mbabuuzako big up yourself guys nammwe mbaagala nnyo nammwe ndabanga buli dakiika alesi wabaawo omuntu azze ng'asinzidde mu ggwanga lya America mu mabuka n'ey'omaserengeta abeera nga atwegasseeko side eni Canada ate nayo nyongera okubeera nga ate mbabuuzako nammwe muli awo bayitirivu nnyo Ugandan community awo Toronto nyongera okubeera nga tembabuuzako mubale nnyo mweweddera okubeera nga mugoberera Europe ate mwesina kye mbagamba nammwe muli bayitirivu nnyo mubale nnyo mweweddera okubeera nga mugoberera abalabira mu ggwanga Uganda sakone Africa yonna okutwaliza ewamu big up yourself guys mbaagala nnyo kakati amawulire gengenda okubeera nga tetandika nago mawulire si malungi n'akamu era okusinziira ku mawulire genfunye okuva mu kibuga ekya Massachusetts side wali e Boston mu ggwanga lya America wali omuyimbi waffe Jose Chameleone gye yagenda okubeera nga afuna obujjanjabi munaye embeera okusinziira ku genfunye eyo embeera erabika eyongedde okubeera nga ate eyonoonekezemu neyonooneka abasawo balina ssente ze beetaaga era nga okusinziira ku genfunye kiraga nti Jose Chameleone abanjibwa ssente ezisukka mu kawumbi ke Uganda ebaze dola mmeka oyinza calculatingamu naye nga Jose Chameleone yeetaagira ddala ssente ate abakulu mu ggwanga erya Uganda bakyaganya okubeera nga tebamuweereza akasente ako ate nga n'abasawo bagamba nti kino kye tuddamu okubeera nga tetukola kyetugenda kubeera nga tetuddako okubeera nga tetukolako aba procedures eddako ekyamazima yeetaaga ssente so tetusobola okubeera nga tetweyongerayo ng'akasente ako tetumaze kubeera nga ate tukafuna wano mu ngalo zaffe ttaano so nno byo ne bigenda maaso saidi ezeyo mu ggwanga erya America Jose Chameleone yeetaaga ssente okubeera nga ate afuna further treatment ate abakulu bakyaganya okubeera nga tebaweereza ssente but inshallah engeri kiri nti omwaka gwa byabufuzi 2025 campaign waliwo nawona omukulu nsuubira bajja kubeera nga tebamuweereza akasente ako kubanga nabo jjukira bamwetaaga that's why Jose Chameleone yagala sigenda kubeera nga nkwata akasente kange oba sigenda kubeera nga nzikiriza family yange okubeera nga bankwatira akasente babeere nga banzijanjaba mu abakulu ab'ekibiina kya NRM mumwina opponents okubeera nga munzijanjaba saako n'okubeera nga mundabirira mu ggwanga erya America era nga n'ekirala nze ndi asset ya ggwanga ddamba asset ya Uganda so byonna bigenda maaso side ezeyo era nga kyonna ekirabo kigudde of course wendi nnyo nja kubeera nga nkibatuusako ensonga za Segirinya ate nazo tezinaggwa kamere nga mbaterawo biki ebiriwo saawa eno sako n'obutambi obulala bungi nnyo video liking nga sharingirako abalala tegeyo comment section eri open bw'oba olina ka comment ko tekigaana kubeera nga okasuulawo wansi ne tubeera nga of course tutambulirako wamu ffenna bw'obanga obadde tuna kubeera nga osubscribinga olinda kitwegatteko ate tubeera nga tutambulira wamu ffenna kumawo n'amawulire amala mangi nnyo temuvaawo mama fiina nawe omukazi omusa omulubale kangongereko sweetheart oli mukyala w'omebisoboza naye enkoyo okulaba nga Eva buli kintu kyonna okibuukira nkoyo okulaba nga buli kintu kyonna okibuukira leka tikitoko n'ebibulogo mulina ssente kumalamu leka kundeka mu nnyumba nga teryambika bulangiti abaana bange bafiina olina okulaga nti nno bafaako mpapuletsi mu maka gange nenagulira essimu ninga eyazza omusango gwe bukimu ekiguddewo ku tikitoko n'okibuukira ali misikini akoze ebintu bingi nnyo nga tolina kyokola annange ndabye n'omukazi nange tegeka enkumbi ontereyawo giteeke ku buliri wali nzije ndi mu kkubo nzijja mbadde nva siba kapapula ka Manchester Liverpool ndi mu kkubo nzijja bebi ensi giveeko ekoyo okubuukira buli kimu obuukira nnyo bebi buli kintu tegeka enkumbi ku kitanda nzije ndi mu kkubo nzijja nva siba kapapula ka Manchester Liverpool saba busabi nsobola okuba nga nteekayo amata naye ensi giveeko tukoya abantu ababuukira buli kimu hangi omwana gwe bakubye maama buli kimu okibuukira nange nyenyini nganze munange taata w'abaana bange olwo nange ebinsuubira nga sinawe nyinza kuddawo naye nkugamba nti nkulwanire wa switi ntandikire wa buli kimu okibuukira nange nabikoowa kale mbadde nkusaba kakkana fumba akajobyo manyi olina okuntirayo amazzi agookya
niwankubadde omusajja gwolina nannyini intaneti kabaka wa intaneti waliwo nange besisobola otankula entale yati nongamba bebi nyamba sibisobola nkuzi mutandise okuwoza mbu Chameleone yeeyagala ne Juliet zaawedde. Nalabye obutambi bubutambuza mbu Chameleone yeeyagala ne Juliet zaawedde. Chameleone bwe yeeyagala ne Juliet zaawedde ne gubeera omusango. Mwaba takimanyi nti Chameleone ali singo? Nedda mbabuuza. Tugambe tikati tukkirize nti Chameleone ne Juliet zaawedde beeyagala aha musango. Kati Chameleone okweyagala ne Juliet zaawedde omusango guvaawa bwe kibaddala nga kituufu. Kwegamba mmwe mwagala olw'okuba Chameleone sita. Omusajja olw'eddo obwomu na buli kimu kyabadde ayita mulabi bimutuusizza ku ndiri. Afunye abantu abamubudaabuda, abantu abamufaako kubanze ku ngeri gye mmanyi Juliet zaawedde. Afunye abantu abamubudaabuda, olwedde mwawozanga Chameleone funayo omukyala, Chameleone funayo omuntu akwagala, Chameleone funayo omuntu akola ki? Omusajja afunye mukwano gwe batandise okubeera kwegamba mmwe mwagala Chameleone yabeere singo paka lwalifa. Abannayuganda muli bazibu. Nga ne Abannayuganda mukalakata, Abannayuganda muvuma mmwe mwagala Chameleone. Nga ne mba mu muvumi talina muntu wayinza kukabira bizibu bye nti munnange abantu bandi bobi. Kuba Abannayuganda muvuma n'abatalina misango. Abannayuganda we mufunira views we muvuma oba okitegeera. Kati Chameleone bw'abanga yeeyagala ne Juliet zaawedde. Kyesita naba kubeera omanyi bali kuba kati Juliet zaawedde. Olwedde Chameleone agenza okufuka kyaliwa Juliet zaawedde. Nga zi Juliet zaawedde nnyange. Era mpita mutabani. Kati Chameleone taata wange. Izi Chameleone taata wange. Nzaaba abantu ababiri we bajja essanyu. Bwabanga Chameleone ddala basazeewo kuya ate mba njagala beeyagale lwakuba sitaani ono ali mu nsi muno. Si njagala Chameleone ne zaawedde beeyagale. Nsaba Mukama Katonda abantu mwenna kye mulowooza nti Chameleone ne Juliet zaawedde beeyagala njagala kituukirire babeere nga beeyagala. Zaawedde ali singo, Chameleone ali singo, bonna bakulu, tewali mwana muto. Chameleone mugagga, zaawedde mugagga. Kale Chameleone bw'oba obadde tokwananga Juliet, nsaba okwane Juliet mweyagale. Nsaba Chameleone bw'oba obadde tokwananga Juliet zaawedde, nsaba omukwane. Mayanja beddira ki? Zaawedde beddira ki? Tebeddira muziro gwe gumu. Juliet zaawedde mwana muto, mukyala mukulu. Chameleone mwana muto. Waliwo gwe mugenda okugamba mbu ayagadde Chameleone bwe kiba kisoboka weeyagale ne Juliet zaawedde. Mweyagale, nsaba mweyagale. Chameleone bw'oba obadde tokwananga Juliet mukwane. Mukwane mweyagale. Bannange mwe Chameleone mwagala yabeerenga mu kukaaba bukaabi. Mwe mwagala Chameleone abeerenga nga mu maziga buli kaseera. Kasajja kattu. Mwe temwagala Chameleone abeeko na muntu amubudaabuda. Bannange era ejjo bwe nabadde sinnaba kwebaka nze gavana mu busiru bwange nafukamidde nensaba essaala neŋŋamba Mukama Katonda Chameleone mu bwasingo bwabadde. Chameleone ebbanga lyamaze nga talina mubeezi. Chameleone ebbanga lyamaze musajja wattu nga akamera akeefumbira. Chameleone ebbanga lyamaze nga talina muntu. Nsaba Chameleone omuwa omukyala omulungi, omukyala alina empisa, omukyala eyewewa ekitiibwa nga Juliet zaawedde. Lwakuba sitaani tusaba naye asaba tuyinza okusanga nga just bafulendi. Saagala babeere bafulendi, njagala babeere baagalana.
bannange kamiliyoni kubanze ndabira ddala nga kapo ya Juliet zaawedde ne kamiliyoni eba egenda kunnyumira gw'omanyi okubeera ng'oli mugagga nga n'oli mugagga nga laavu gye mulimu mwenna muli bannagagga kubanze nalabye kamiliyoni nze Juliet eyo mumanyi nalabye kamiliyoni nina ka video ke mbateeredde yaako nina ka video ke mbateereddeyo kamiliyoni ng'ayambadde anyirira ayambadde akagattaati omusajja aliko omuntu amufaako omubeezi bwatyo bwalina okufaanana nsabira babe nga beeyagala obangubire ku Juliet mubuuze nti mami ddala mweyagala ne Kamiri ng'ase omayisi saagala kusala mugambo sinaba kwogera kuna Juliet kumpulira nti beeyagala obankubire Kamiri nate nalabye bakutaddeyo ka video nga Julia agamba I love you ko Kamiri I love you mama ate Kamiliyoni akagambo ka mama akagamba mukazi gwayagala si Kamiliyoni mumanyi oli kyali wange ntunulira ne maama wange ŋŋonda gyagonze maama wange oyo gwolaba mukambwe ntunulira ne maama wange ŋŋonda gyagonze kandaba maama ali mulaavu ngandaba ne Joseph oyo bw'abeera mulaavu naye bw'atunula ngandabira dda Joseph ne Juliet bandi bamulaavu naye baganda bange saagala kutema mugambo njagala era bwe oba mukubire ku live kati Juliet mubuuze mami wamma mweyagala ne Kamiliyoni kuba njagala babeere nga beeyagala Kamiliyoni ne Juliet zaawedde must shine by force tukooya akamanyiiro maama wange ali singo Kamiliyoni kirungi nnyo abantu aba bagenda okweyagala bonna bakyali bange nze nfunamu both ways yes maama olwedde aba afunye taata aba afunye maama oli muyita taata oli muyita maama kati maama ne taata mbasaba mweyagale bwekiba kisoboka mbasaba mweyagale nkimanyi kirumanya Abannayuganda nabalabye nina ne gwe nalabye ng'awoza mbu Kamiliyoni bw'anaabeera mu Amerika anaamalayo bbanga emmeka nga tebakyankanya ne Juliet tewaliiwo kukyankana na Juliet bagenda kubeera bamukwano paka ate ffe kennyini ffe tugenda n'okikumangamu Kamiliyoni and Juliet zaawedde must shine by force obadde champion we Uganda alina okubeeramu n'omukazi amanyi okulabirira omusajja nze Juliet oyo mumanyi Juliet oyo era kyo golooza lwaki ensabirira nnyo Juliet abeere ng'ayagala Kamiliyoni kuba Juliet mmanyi engeri gy'alabirira omusajja gw'ayagala oyo Kamiliyoni ayinza okukyuka mu ddakiika nze nsabirira nnyo Juliet babeere nga beeyagala ne Kamiliyoni nga bannange oyo Juliet asobola okukyusa champiyoni wange kuba nze nayango gyenjala olaba mu champiyoni wange Jose bw'abeera mulaavu Jose abeera yeeyagala Jose bw'abeera mulaavu afulumya n'ennyimba ezinyuma Jose amaze ebbanga ng'ali depressed baganda bange omusajja ayitamu kasajja kange njagala Mukama Katonda njagala Kamiliyoni babeere nga beeyagala ne Juliet zaawedde kuba Kamiliyoni okweyagala ne Juliet zaawedde bajje ne Winiraavo ne kati Kamiliyoni buno obuwala obulala buno obutoototo buno era buba bumwagalako bwa serebu na ssente ne kati Juliet ayagala ki Kamiliyoni era amwagalako laavu teri kirabwe kiba ddala nga beeyagala ky'oba olaba njala kukubira Kamiliyoni enkubire Juliet mubuuze nti ddala Juliet mweyagala ne Kamiliyoni oba nedda naye nga nze nkimanyi maama wange namulaba ng'agamba Kamiliyoni I love you nendaba ne Kamiliyoni ng'agamba I love you too mama Kamiliyoni akagambo ka mama Kamiliyoni ali romantic akagambo ka mama akagamba mukazi gw'ayagala sinaba bipuruvinga saagala sala mugambo saagala kungoba mu family maama wange ayinza okungoba mu family ate n'akalala Kamiliyoni kaatera okukozesa okusala kumanya nga beeyagala n'omuntu namuwulira Kamili agamba J and J ate nga ndabira ddala biviirayo ddala J and J Juliet Jose kati kye kyakutwala ku kitebe nze ndi mbyabuvuyo toyawula violence na politics nze ndi mu ntebe yange president of violence and illegal happiness
Kati ate gwe ngambe nze nniza okwesimba mu politics. Naye okimanyi nti no struggle njiriikiriza ebbanga mpaka kutuuka waneeno. Naawe struggle ogisudde naye sirimako Sami. Oli tumalamu bumazi maanyi naawe. Omanyi ekisinga okunnuma gwe yali kabaka w'abazugganyi mu struggle. Ngenda kukomawo olwakuba muli badongo. Mba nina akasayininga wali nti njoyininze Nuupu ate ne munkuba bokubiri mu posting. Ojja kiro. Ate nze wali mumpaddeko ku visitors card timanye sawa. Twabaddeyo ne conference jo towazi. Na posting awo nembaga abanne ekitale kya Honorable Segirinya nkya tujja kuziika mwasula ku live nga muwa amagezi bane ali ni bwajja mukole bwe muti mwamanyi kyoba leka twesange mu bizibu bamanye nti no munno mukabiye munno ddala bambi ne kukuziika ze yali bango baba muwayiriza obaki ayina ne mu bizibu mu bitugobamu mu mirembe mu munaatukiriza mu Uganda empya tunaabeeramu mmwe obuzibu mwakola olumba oluchina naye nga olaba olizolooza lwoligino nenga ekyamazima tuli bakambwe naye ali yeni wano wetulaga nze agenda okwerumbira ne tugenda seka mu campaign kwa tugenda kwesaka twekube engato nga twemanyi okisobola n'okuba muno n'oseka n'ogamba bulaza obulungi bwawula tugenda nze kubuuze ali sidda bweru kiza nakukkiriza kudda bweru nyabo wano wetulaga ffe bakawutu gurupu ani yali olina mbeera wano ku gulawundi wano atadde baganda seiza akuba owakuba awumba gwali yeni tolagira abo bakomanda mudogo ne banziriza njagala gwa banziriza amawulire gakole wende tengato enseri mu abasajja sagala komanda mudogo abo bukukumanya kutabuyinja sebo nwanye nange wano ndi generali yabanyi njagala generali onzizeeko yakuteekako blo neyanzege banne nkwesuze bungi w'amannyo naye kati Sami lumbu yogenda mudda wa tolidde nga nkubye katono nzizaako kati ate tunyumizaamu oba olidde bakuguze diversion munange lumbu ye naye alina ekyamuleeta mu struggle naye nina ensonga zange ayi nange muna struggle girimu lwakunyumirwa buli omu alina ensonga ze mu struggle anti eno struggle enyuma okusinga akandolindoli sigirabanga kakyabbanga lyenkulidde kati okujjako ogigeraganyiriza kandolindoli nze anti nze nyumira waliwo abantu fe abagala ebyonoonese okimanyi mu byokusaaga bino aliyeni ogenda kwekanga tukuyisa okulayira ngeze president buli omu akimanyi just president mulabe kukugamba bino byaddala nga mugenda nga ndayira kuba president bwa Nuupu asigwalayira nga president waffe alayira ate kati gwe bikwatako bino bye tulimu ebyobufuzi anti kati ate omanyi lwaki muyinza obutafuna ekitundutundu yadde kankozesa oluganda luli olwa Nakasigirwa okimanyi nti nno kano akalulu akaddako muyinza obutafuna dde ettengetenge lyakalulu kakati aliyeni wano ogenda olabira ddala nti mu butuufu ensi eyagala Kyagulanyi anti siganye maki tugenda okukola okubajja mu kalulu kano tugenda teekawo nga okuyingira kyebiri
anti ulira njagala atulaba omuntu atasobola teeka mu nsi ye mu kalulu kukyusa nsi ye atasobola kusa mu nsi ye kyebiri onfuna bw'oba tusobola kuteeka mu nsi yo kyebiri ddala oba osokyusa ensi naki kati tekayo ekyebiri kyo olonde gw'oyagala ng'okivaluwinga luli tubali tubalonda lwakuba akalulu ka bwereere nedda akalulu tekabaaho ka ssente kati ati otugenda obbaza akalulu obululu bufa nnyo mu eyo engeri y'obwereere bannange olaba bino kyandikulagidde wa Ssegirinya yafumbye gundi wani mukama wo ono yafumbye n'emmere ne tetwalinnyeeyo ne tulya kasusu wa Ssegirinya just olaba just kati ekiyinza okuba gonzo wakikoze lwa butamanya abalala nga kikoze lwa nnooma abalala lwa bwavu abalala lwa lunkulu okitegedde mwedi engeri nze semikolo gyantama nga tolina kyakukola ki tutakyakwambala abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombeera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.